تبسموا خيرا تكلموا وجودوا وارحموا كما محمد طريقه الزموا هو المعلم صلوا. نعم Haji, tukyagenda mu maaso ne pulogulaamu yaffe eno. Kakati abawuliriza baffe bawulidde ebimu ku ebyogerezaako kubabuulira era nkakasiza ddala nti babifunye bulungi. Kati birungi ki byofunye mu bulamu bw'ensi buno? Alhamdulillah, ebirungi mu nsi mbifunye. Ndi musajja musiraamu mukkiriza omulungi. Ekyo ekyengeri ekisookera ddala. Era nebaza subhanallah wa ta'ala okuba anungamya bulungi mu ddiini yange nesiwuguka. Ebirungi byenfunye mu duniya muno okusooka nfunye ezzadde. Mashallah. Kyekisingayo. N'ezzadde nalyo olina? Ezzadde nina. Abaana kabameka? Abaana bawerako. Baana bawerako. Mashallah. Naye ezzadde yali. Ekyo kirungi ddala. Era ayamba na mukono gwa ddyo. Mashallah. Kakati ebirungi byensinze okwennyumirizaamu okuba nakola amagye kumala emyaka 43. Ntuuse okuwumula amagye ngakoledde emyaka 43. Emyaka 43? Alhamdulillah. Kyengera kyamaanyi nnyo ekyo kirooto kyo kyatuukirira. Kati nga sinaba kuwumula emabega eyo nakugambyeko nali nfuba nnyo okulaba nti byenkoze bisobola okumbeezaawo mu myaka gyange egy'obukadde. Najja nseebinga nga bwe nakugambye, nseebinga kamukamu nensobola okufuna amaka n'ebirungi ebisingako awo. Nali musajja nnyo ayagala ebidduka. Era ekidduka buli kidduka kyenvuga kibeera mu musaayi. Mashallah, ebidduka byemmanyi biwerako. Mbadde manyi manyi kyabundi bumu. Ebidduka mpozi bulldozer esala enguudo gyesimanyi gyesivugangako nakino kye bayita edda twakiyitanga gunvunze. Kino ekinyiga ettaka kinokosa mu luguudo. Ekyo mu luzungu compactor. Naye ffe we twakuliranga nga bakize ku kyalo banyiga oluguudo gunvunze. Guvunze kuba kifaanana kitya ndi kinyiga bunyizi. Ekyo kyesimanyi kuvuga. Naye bw'oŋŋamba pikipiki entono, pikipiki ennene, navugako pikipiki. Ezo zenyini sport siisi 6. Naye nga piki enyumira bitya? Muganda wange piki ng'enyumira. Ne bwe nagenda nkyewa amaanyi ng'omuntu mukulu yenna bw'abeera. Piki nengyesonyiwa yamenyako amagulu mirundi eki. Yakumenyako amagulu? Emirundi eki. Ate batya? Ekukuba ekigwo ate gwe piki gwobeera bode yaayo. Nemenyako amagulu mirundi 2. N'ogivaako? Nengiwumula. Abatuwuliriza banyagadde okumanya biki ebikusoomozeza mu bulamu bw'ensi buno? Ensoomozeza bingi. Nkoze omulimu gulina challenge, amagye galina challenge. Ate etya? Mulimu ebirungi n'ebibi. Okusoomozebwa okwasinga okunsoomooza ennyo mwaka 2007 nalondebwa okugenda okulwanira mu ggwanga lya Somalia. 2007 nafuna ebinsoomooza bingi. Byali bingi nga biwerako, naye kyasingira ddala okunsoomooza nga tusimbudde wano nga tugenda ne tusanga omulabe yali atuteeze ku mazzi. Manyi buli ennyonyi bwe zitera okulandinga wabeerawo amazzi. Tolaba ekisaawe kyaffe eky'entebe ennyonyi ejjira ku mazzi awo mpola. Omulabe yali ku mazzi n'eryato. Katunaatera okumalayo amazzi tukwate ekisaawe. Omulabe n'atukuba ekikompola. Mukyali bagenyi muyingira buyingizi. Muyingira buyingizi
ndozoba yali nyonyi yakunoba yakutaano n'agikuba ekikompolo naye mukama w'amaanyi jjukira yali ejjayo emipiira eri mu final touches to touch the ground kati bwagikuba injini zonna ne zizikira ebyuma by'ennyonyi ebyo byonna bikozesa kitwandiise hydraulic system zonna ne zikutuka amasanyalaze ag'ennyonyi ne gavaako gonna naye yali ateredde bulungi mu rani we n'emipiira agijjeeyo kati ennyonyi agikubawo ng'ekitereke tesiba terina kirala kyekola wabula okyomukisa nti yatukuba tumaze okutereera mu layini bulungi sajja nyone n'agikubawo negolomoka teri kusiba kati olumuvawo mutyesiba etya muveemu kakati bweri eri emalayo rani w'empanvu eriyo akatimba kebandibadde nga sengenge njukira ebintu byebakola ku bisaba bibeera bigumu si bino byakulimajenjeke nekayingira bweri nebanga eyingidde mu kitimba newaliraawo nesirika neyimirira kati bweyimirira njukira enzigi tezikyeggula buli kimu kyafudde naye okunyonyo okwo kubeera kuwandiikiddwako obugambo emergency exit eriwo obudirisa obuliko emergency exit buli kuliraanye eddirisa kubeerako embazzi ebeerako embazzi nekutaasa singa ebyonna bibaawo kati ngaebyo ebibadde ebyaliwo kwata embazzi eri n'otema n'ofuluma netutema netufuna omulyango mubeeramu n'emiguwa n'osiba omuguwa jjukira amadaala nago tegakyafuluma byonna sisitimu nfu nosibako omuguwa nokka n'omulala otusabe mukola kibe muggwayo teri yalumizibwa ennyonyi teyakwata muliro ekintu ekyo kyansoomooza nnyo kyampanya ekyokuyiga era bwe namanya katonda alina amaanyi baba tanateekateeka lunaku lwakufa alhamdulillah tusobola abagenyi kugamba bali babalinzi awo bakimanyi mufunye obuzibu jjukira twali tutandika butandisi kugenda tekwaliyo bagenyi nti bakulindiridde kisaawe tutandika olwo tugenda ffe tugenda okuba nti tukuuma abanajja oluvannyuma ffe abasooseeyo tuteeketeeke tutandike obukuumi tutandike obukuumi busooka ti abanajja babeere seefu naye batandikira kufe nekyomukisa omulungi ennyonyi yali teriimu bapasenja mwalimu kuru n'ebintu ebyokukozesa ebyo ebisooka ebibagenda okukozesa mwalimu ebyokukozesa emmere so abanajja mu bungi balina ebyokukozesa balina n'emmere gye basangayo kale ebyo ennyonyi bagikuba teyakwata muliro nebyo nebyalimu byasigala biri seefu ennyonyi yokka ye yasaanawo kakati haji naam magezi ki goyinza okuwa abantu baffe bano abatuwuliriza okusinziira ku experience gy'ofunye mu bulamu kiki obakubiriza bano abakyali myaka emito kubanga abasinga obungi mu bo baagala nnyo betingi baagala nnyo okugenda ku biiki baagala kwegamba bitu byakumala kumaza ebiseera tolabira kugamba olabira ddala nga oli talina pulaani yonna mu bulamu newabawo n'abantu abalala ng'ali awo bintu bimusobedde alaba tebikola ki tebitambula bintu bigaanyo bagamba wakole ki alhamdulillah abavubuka abandaba kati n'abawuliriza ku puroguramu eno kiri kintu kimu kyemba kuutira mu myaka gyo gyebuvubuka towiriranya byamasanyu essanyu liri mu maaso ku myaka gyo gyobuvubuka teweeriranya byamasanyu wadde n'olunaku n'olumu kugamba omuntu alina okuba nga abyesonyiwa byonna byamasanyu byesonyiwe otunuulire kimu okupakasa buli katono koofuna ka saving naye bw'onooba tukasevinze kuwandisevinze n'okatwala mu masanyu naye bwe ziba siringi bibiri n'ozitwala mu masanyu ofiiriddwa kinene kati awo asevinze atya kubanga haji ennaku zino abaana bafulumye okuva mu masomero
abasinga obungi tebagala kukola mirimu, bagala woofiisi. Kimu kyembakuutira nti buli kyosanze kukola kikole tokinyooma. Emabega eyo nakugambye nze nali munnamagye, bansasula omusaala, bansasula allowances, naye navugako akagaali akabodaboda, akagaali amaanyi ga kifuba, akatali kalimu amaanyi amalala naye maanyi ga kifuba, naye ate ndi mujaasi. Nagendanga nensika mu lulimi Oluganda kye bayita ekiragala, ekokota, ekokota ebyennyanja mu nnyanja, naye ate ndi mujaasi. Kwegamba tebanyooma mirimu, buli kyosanze oteekeddwa kuba okikola. Ekyola kisobola okuwa kasita kibeera mu halaali, tekiri mu haraamu. Kikole awo ojja kuba ofiisizaako. Era ekyo kyofiisiza kyekijja kuyamba mu myaka gijja mu maaso egijja. Haji tweyanziza nnyo okubeera nga otangaazizza n'otubuulira ebingi byetwali tukola ki tetumanyi. Era nsuubira bulungi nnyo ddala nti emitendera gy'abantu bonna balaba puroguramu eno, okutandika ddala n'abavubuka n'abaddako mpaka ku bantu abakulu, abaami, abakyala, nsuubira ddala nti buli omu olina kyoganyuddwamu mu bigambo bya mukadde waffe Alhaji Alfaijo byatubuuliridde. Haji, mbadde nsaba osiibule ku bantu baffe bano era otumireko ne bonaaba oyagadde okubeera ng'otumira. Mukadde wange neyanzizza abandaba n'abo abampuliriza ku puroguramu eno, mbasiibula nga mbakuutira ekintu kimu, mu nsi mubeere beesimbu, mubeere ba mazima. Buli bw'obeera wa mazima n'obeera mwesimbu, ebiseera byo by'omu maaso bibeera bitangaavu. Buli omu bwakwesiga jjukira ebiseera byo byonna bibeera bitangaavu mu maaso. Kale kuno kulw'ensonga eyo tolyangaza amaanya muno n'olowooza omaze. Katonda ajja kukusasula mu maaso eyo kye wali azaamaanya. Kola ebirungi nga tosuubira kukusasula. Kolerera omuntu nga tosuubira kukusasula. Ye Allah asasula mpola mpola. Ebimu empise nze nkolera abantu ebirungi nga saagala kunsasula.